okwanjula n'embaga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza. Naira sirimba lero bino binjogera byakumoyo toboyo mtima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli serious nnyo nze sebaka nyabo Kulika yombulango we bali kwera ngo cyane mukulaba okwanjira n'embaga ku Delta TV tukole tuchagena maso ne City Bridals joino kubera ngo funa gowns ne changing dresses ku Kamukamu Plaza Quentin Road eduka number GF34 atira tuchagena maso ne Charitas ya clinic tukole mbiri za bulijjo kusomesa abagalo yige mbiri abagole temutya awo twasinga specializing nenga nemviri za bulijjo ngazi nezange tuzikolera ddala n'enjala ne makeup ne facial kugamba wennyano dabuto omugole tuna special package mukasera kano mkwano tugenda kwera nga tugenda fena Masaka mama abana Masaka nga mwesimye nga mufumbirwa nenange Masaka njagalayo bambirwa kuba sije banzala nenanga abantu bayo kwiga banzizaamu amaanyi oba kitegeera Asera kano tugenda kwera nga tugenda fena Nabugabo wali eri kumpi ne Sand Beach nga zibaza nyaje bazala omukyala ya studio Kampala yo nandoze abadde Masaka kworo ate ngolina ku radio lwa kutaano bonna bagweredde abagaga bo mu Kampala bonna ku Nabugabo bonna babaddeyo ng'omukyala Rose Namayanja mama manyage gonna malungi Rose osobola odimalayo nti Rosemary oba Rose Flower Namayanja nayo lulungi kubeera ewaabwe bali kumpi n'amazzi awaka wabeera walungi kiraba akati omugaga wo mu Kampala Drake Fred Kizito yabizidde nagabwe sigenda nona yakayaka ng'ettaala nga nagenda nani omukyala ayogera ebigambo ebisesa yanyumye yambadde engoye mukaaga aliko kafeesa akalungi yayeruka ng'ettaala ayina empisa bati bwe yagenze nagamba bazadde mbawadde bingi tata yamwadde omutwalo gwa ssente yabawadde ebirabo bingi entebe ziyabawadde zaadde za leather nga za miliyoni 2 nagamba kati eri bali engeri gye mbasanyusizza ku mukyala wange oba nkuweeki ku bulungi bwo tosaana kutambuza kigere yamuwadde motoka mama nga kanamba UBA Renex ye motoka gye yamuwadde nduru ezabadde wali ye Rose yafulumye nga muziki agubojja naye mu ngeri y'ekigento ey'ekigagga kantuseko omukwano essanyu ebadde kwanjula kwa Rose ne Fred Drake Kizito mbagala nnyo nga tuli munda wabaddewo ebikozesebwa ebyenjawulo byadde bigenda okukola ku mugole nga ye makeup kit engoye z'omugole byonna nga bigenda kukola ku ye anti olunaku teluddibwamu sinkane munkubuze ubuze mwakabuzo obeera otyana ekwe wembasiriwo wawerwako kacayi ne basawo sukari ne beerabira akajiko notetenkanya nyabo nonyenyanyenya naye eyo yembeera sebo wabweru decoration bakozeseza white red ne yellow yabadde mulungi era nga bakoze n'ekiyitibwamu abako mu ngeri emu bataddewo ne red carpet ebimuli bakozeseza bya fresh ate ebimuli bya fresh bya bbeeyi kati olwokuba omugolo gwabadde gw'abagagga era n'ebimuli byakozeseza biri fresh gazebo ennaku zino yeetaniddwa nnyo mu bagole kyalo ne yagisitudde paka waabwe Masaka wano waagenda okutuula batimbyewo obulungi nawe ne bongerawo red carpet n'ebimuli ebiri fresh zo ku mmeeza z'abako bayongeddeko kye bayita champagne ebyokunywa ebyebbeeyi red label fruits ebinyeebwa wine splash yonna ng'ayooyoota abaami abagenda okujja okuzaalibwa kale bambi baabalaze omukwano n'agabira abawala be emirimu gyabwe alowooza ennimiro n'agigula asimba olusuku olw'emizabbibu n'ebibala eby'emikono gye yesiba n'amaanyi n'anyweza emikono gye ng'era omukolo gwonna gwe n'atambula obulungi basoose na kusaba mukolo ne baguteeka mu mikono gya Mukama Katonda
jjukira nti buli kintu kyonna ky'okola bw'okiteeka mu Mukama Katonda kitambula bulungi. Gwe kakkana ne guno nagwo gwatambudde bulungi. Akalanga ayanjuliza omwavu omukono gwe weewaawo agololera emikono gye abako baakyukidde mu budde ngera n'amamotoka ag'ebbeeyi ng'ega abaddewo anti balina ssente era ennabugabo wano mu Kampala babamanyi nnyo nga muzeeyi Bakidde awo eyakwasaganyiza omukolo guno. Ssebo mukulu nga beffe bazzukulu baagabo ng'essagala bwe wayambusiro mukulu abaalaga okujja obuuyi buno. Ekiggula lugi baakozesezza kreti ya soda. Kirina kubeera kita kya mwenge naye olw'okuba nti bano balokole baakozesezza kita kya soda. Abasawo bazze okusobola okugema abako era ng'oluvannyuma lw'okubagema okubaawulako ba bulijjo ne bakkirizibwa okuyingira. Ensukulanga gw'oluggulira ku pata tweyanzeege. Era bw'abanga amaliriza okugulawo Mukama awadde olugendo lwammwe omukisa. Amiina. Kiki ekibayimiriza ebweru museeyeeye mpolampola nga mwolekera ennyonjo ate yaki kale tubawe engalo. Omukolo era okutandika bano baakabadde balina okubuuza nyumirwa banyumye mbalabise bulungi anti abaana bawaka bwe banyuma ate olwo omugole abeera anaafaanana atya be bamu ku bimbi ku byogera nti omukolo gw'omugole agenda kunyuma. Ate abaana b'omukulu tebabawanga bagize batyo mukkakkananga guno mutima. Tegatumenye korasi atuukira ddala mu luggya. Bulungi bannaffe musiibye muti eyo. Everybody now.
banyabo. Kale bannaffe. Sanse nnyo bala banyabo. Kale naffe bwetutyo. Eradde basebo. Eradde nnyonnyonnyo. Eradde banyabo. Eradde banyabo. Musibye mutano basebo. Ensibe ejja kuba ya wano. Musibye mutano banyabo. Bulungi banyabo. Mukulika amakubo basebo ne banyabo. Tegatumenya obwedda tweyuna eno. Kiki mwana? Ono kyalinga ayina amajja. Kati nsale ensawo. Siringi akabiyo njawulo ddala siringi. Mufune mu ngalo abakitegedde siringi. Olinga kasana. Engalo ziriwaza amawala gange. Fikiria sana nataka kuwa nawe just do it for me. Kutukayo nange pata. Panga omukubye enkuba. Oyagale paka paka. Napenda tupendane upendi tupendane kwa nini? Ndoto zangu zote ni moja kuishi nawe nyumbani. Natumayo kawe saluni. Kata mukuli. Oyangamba tino tulio. Walirude wakani. Tusanisabala basebo. Kale bannaffe. Eradde basebo. Eradde nnyonnyo. Tusanisabala banyabo. Kale banyabo. Eradde banyabo. Eradde banyabo. Mukulika amakubo basebo. Abagenyi bano tulina engeri enjawulo zetubaanirizamu. Mubaanirize tulabe. Nga tetunabaaniriza tusooka kubakuliramu solofaazi. Solofaazi? Ate kwaya. Byamaloboozi. Kwaya egezesa. Katuwulire. James tonswaza. Atera okuswaza. Kale musuubira. Kale. Dda wano mu maaso wenkulabye. Ulina kwaya. James kwegayiri. Wadde akatono otyo. Bazimbye fulaati emuyenga. Serikasula sumulula. Olwagano. Tumamu engalo. Abengamba atakuba engalo Katonda akulaba. Sebo taata mu mazima agatakambagga mu lujja luno twazze mpola mpola. Bwatyo abaana bakanga baweddeyo omwongezi badde alina okwegayirira Ssenga bamuleete anti Ssenga yatambuza ensonga mu mikolo gy'okwanjula. Sebo nno taata nga tonnatuuka kukola mawulire omuntu asinga otumanya muno si mulala mukulu munno yennyini nga yekayobya kyami wabiri balungi nsiiti oyo asengekera ddala ezaaba bawezezza 18 egy'obukulu. Paka yadi yakwata omuliro. Naye yajinyaga twamumanya. Mwebale. Se yajinyaga namumanya. Yamumanyira. Bwatyo yaleetebwa asobole otulaga omulenzi. Kaseera kabadde kasanyu. Kale basenga. Eradde nnyo banyabo. Eradde basenga. Musibya mukyano banyabo. Munyusenga. Musibya mukyano. Mukulika amakubo banyabo. Gayiseemu. Ennyo. Sanyusa nnyo baraba. Mwanyinaze. Wangi taata. Abantu abo b'obuuzizza
ne gwowo n'eddekende ery'amaanyi n'omukwano ogujjudde obamanyi abagenyi bange bano bonna bonna bazze wano ku lwange nze mbamanyi mwanyinaze njagala oyogere amazima ng'omusana gwaka omwana mulenzi oyo akutte nkasuka bigambo yeye wanje mwetegereze yeye wanje si oyo waliwo baba omulala webale nnyo okikubira engalo ez'amaanyi bakumpera engalo webale nnyo webali eddala otuwonyezza lwaki ate mukulu waliwo omuntu gw'otunuulira n'otandika okweraliikira noga nti bwe bagamba nti yeye mutandikire wa ebibi bisiŋŋana okutambuza ebigere ovuga ey'ekitongole nga woogivugira waliwo ekkubo mwanyinaze njagala twogere bitono tusinga ekkozesa bikolwa omuntu oyo okyamujjukira bulungi osobola okumundaga kyamujjukira yamu okulaga bantu kikingusanyuse kasodde wange bw'obeera gwe n'ogenda okwanjula n'osanga ng'omuwala gw'ogenza okwanjula mweddira gumu abo era mbeetondera ne mbagamba bannange munsonyiwe nnyo saakimanya nti muwala wammwe tweddira omuziro gwe gumu kantwale musenga omugagga gwe batuuza tuyiwewo engalo n'akalulu kale ne bw'oba mumaliriza okumutuuza kola ekintu kimu kyokka wefuula omwawula ate abusomerera kyekyo omwana mulenzi n'omusembeza ku mwanjo naye onootusonyiwa kati tukitandike tutya kubanga tekiyinzika buyinzisi okugaana lwana lulenzi olunyirira bwe lutyo kale mukone mu ngalo ezamuko mukone mu ngalo abamulabye ekyokubiri akyali mbooko ekyokusatu musajja mugagga ekyokusatu musajja yasimba ate nga mukozi mwesimbu labalabalaba bwanyirira ow'emmamba abeera musufu essuti gyalimu ya bbeeyi ekyapa mu ngalo yakirina ne faamu mukaaga yazigula abange mukone mu ngalo nze nkiraba agwana kulabwa sibalimba anyirira olususu yantabula omusajja engato zalimu za bbeeyi n'essaawa agirina eri ku mukono kale ssebo oyo emmotoka agenda mu 10 oyo mazzi mawanvu sibalimba gano amaka gafunye muyozyo gano amaka gazadde mu ivu gano amaka gazadde mutonnyo gano amaka galese mulungi ab'emmamba babeera bagagga ekirala babeera bayonjo saba okuwanya ennyomba y'akantu namba omudingidini neyagale walalala wowe mama okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza omukwano leero njagala otegere nti wampamba